ya Yesu Omwana Katonda omulamu. Nebaza Mukama Bwanga tuzze weereza gye muli, ate nebaza Katonda ku lwammwe mwenna ababeera yeeyo nga mutuwuliriza bulira wamu. Ekitiibwa tukiddiza mbasabira ekisa, amaanyi, amafuta n'obuwanguzi. Leero tuzzeezi omwezi mukaaga omwa mwenda, ensi ekyali mu lokodawuni naye egenda ezumululazumulula mu Uganda ebisinga baabisumulula. Kati tuli mu kusaba kisa kya Katonda n'amakanisa bagasumulula. Coronavirus guli mwangulwa era tugunafuiza ddala tugira nti fire kuwa muliro mulinnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Kulusoka Marko nsabuka kulusoka olupapula lunana kyera mu bakuŋŋaanira waali abafalisaayo n'abawandiisi abamu ava e Yerusaalemu, era balaba abayigirizwa be abamu nga bali emmere yaabwe n'engalo embi zitanaabiddwa. Kubanga abafalisaayo n'abayudaaya bonna bwe batanaaba bwe banaaba nnyo mu ngalo zaabwe tebaba katonda obwabakati, era bwe bava mu katale bwe batanaaba tebalya. Era waliwo ebirala bingi bye baaweebwa kukwata, okunaaza ebikompe n'ebibya n'entamu ez'ebikomo. Abafalisaayo n'abawandiisi ne bamubuuza nti kiki abayigirizwa be kibalobera okutambulira mu bulombolombo obw'abakadde, naye bamala galya emmere n'engalo embi. N'abagamba nti Isaaya yalagula bulungi ku mmwe bannanfuusi, nga bwe kyawandiikibwa nti abantu bano banzaamu ekitiibwa kya ku mimwa naye emitima gyabwe gindi abantu. Muleka etteeka lya Katonda ne mukwata obulombolombo bw'abantu. N'abagamba nti mugaanira ddala bulungi etteeka lya Katonda era mukwate obulombolombo bwammwe, kubanga Musa yayogera nti osangamu ekitiibwa kitaawo ne nnyoko, era nti avumanga kitaawe oba nnyina banaamutanga busi. Naye mmwe mwogera nti omuntu bw'agamba kitaawe oba nnyina nti kyonna kye nandikuwadde okukuyugasa ye korubani kitegezebwa nti kitone kya Katonda. Temukyamuganya okukolera ekintu kitaawe oba nnyina. Muddire ekigambo kya Katonda olw'obulombombo bwammwe bwe mwayigiriza, era mukola ebigambo ebirala bingi ng'ebyo. Ate muyita ebibiina, ate n'ayita ebibiina n'abagamba nti mumpulire mwenna mutegeere, tewali kintu ekiri ebweru w'omuntu bwe kiyingira mu ye ekiyinza okumunoona, naye ebiva mu muntu ebyo bye byonoona omuntu. Buli alina amatu ag'okuwulira awulire. Olunya lw'17. Awo we yayingira mu nnyumba ng'avudde mu bibiina, abayigirizwa be bamubuuza olugero olwo, n'abagamba nti bwe mutyo namwe temulina magezi, mutegeera nga kyonna ekiri ebweru bwe kiyingira mu muntu tekiyinza kumwonoona. Olunya lw'18. N'abagamba nti bwe mutyo namwe temulina magezi, temutegeera nga kyonna ekiri ebweru bwe kiyingira mu muntu tekiyinza kumwonoona, kubanga tekiyingira mu mutima gwe naye mu lubuto lwe ne kiyita ne kigenda mu kiyigo. Yayogera bw'atyo ng'alongoosa ebiriibwa byonna. Katonda ffe yeebazibwe. Ezo ze zimu ku nnyiriri tuliira embizzi. Amina. Kubanga embizzi kiriibwa
njogedde embizi wano ne wabaawo omwana asaliko mwe tulira pooka awo manyi bw'oyogera pooka ate kinyuma nnyo akati ekintu omuntu kyalya nekigenda mu lubuto tekimwonoona otegere kyeŋŋamba kasita kibeera tekiri mu bitamiza olya si butwa bwekigenda mu luto nga kimala kiyitamu nga kigenda mu kiyigo tekimwonoona era Bayibuli egamba ebyo yabyogera ng'alongoosa ebiriibwa byonna kati waliwo omuntu omu mbadde ngenda kwogera ekigambo ekibi naye kamugondezeemu obwongo yabuteeka mu firiji nanga nti ekyo yakyogera ng'alongoosa ebiriibwa biri ebiri kyabaleevi byayogera naga nti mulye kino kino temukirya nakino akati ye wanaasoma agamba nti ekyo yakyogera ng'alongoosa ebiriibwa biri bye biri mu baleevi bye baagamba nti mukole mutya mulye naye y'omuwandiisi ayogera bulungi naga nti yayogera ekyo ng'alongoosa ebiriibwa byonna kubanga ekintu ekikifuula ekiriibwa kukirya era wali yaliabawulira yali abaawulira mu biriibwa ontegedde ebiriibwa bye yawulamu naga nti kino kiriibwa naye temukirya ontegedde nakino kiriibwa naye temukikola mutya era yasangawo ababirya kubanga ekintu ekikifuula ekiriibwa kukirya kati nze siyinza kulya kintu olimumuti tekiriibwa bwetolandi mu bwongo bwo towulira nga kyoba oyogera kiba tekiriiyo nze ndida embizzi kale pooko okuva mu buto bwange era mu lubuto nenywerayo neetereerayo ekisooka erina ebintu mukamwe ewooma bwemala okoma n'emigaso gy'omubiri nagyo egikola etya egirina kakati nze omuntu agiridde okuva lwe natandika okutegeera nga ndaba njirya kakati ate gwe osobola otya okuŋŋamba nti embizzi teriibwa ontegere kye ŋŋamba kubanga ye wanaalongoseza bikola bitya ekimulongosesa ebiriibwa byonna kubanga waaliwo ebiriibwa naye nga bo baagamba temubikola mutya temubirya kati bw'ayogera kino abirya kati waliwo ensonga lwaki katonda yayiri yayogera n'abagamba nti temubikola mutya temubirya era nga bwe yali yabagamba nti munnaggwanga tateekeddwa kusinza katonda okugjako gwe munaasinzanga naye oyo gwe munaabanga muguze naki n'ebintu oyo yajja okusinzanga akomolenga nammwe bwe mukomola kubanga katonda yali atambula yafuuse wammwe olw'okuba mumuguze n'ebintu ne mumuyingiza mu bika byammwe olwo naye afuuse wammwe kimukaka kubanga munnaggwanga ono bwe mumugula n'ebintu nga bwe baagulanga abaddu kati naye polopati ya Isirayiri ate anaaleetya ate polopati eyo enaaleetya etya embizza ewaka ontegere kye ŋŋamba ate nga wamugula kanaga nti abo bannaggwanga be muguze n'ebintu abo nabwe be baba bakwata empisa zammwe n'amateeka ag'abayudaaya kakati Bayibuli ewano kyeraga naye wano Yesu yayogera yagatta amateeka katonda ge yateeka naye nga gawedewo n'agatta n'obulombolombo naye bw'aba ayogera ku bulombolombo agamba bw'ati mulekera ddala ekigambo kya katonda ne mugoberera obulombolombo bw'abaki bw'abantu nga bye byokukola ki nga bye byokwata naye Isaaya aboogerako n'agamba nti abantu bano bansinziza bwereere kubanga emitima gyabwe gindi wala kakati kiki mbadde nzijja nga njigiriza wiiki yonna nga njawula amateeka oba ebiragiro n'obulombolombo neŋŋamba bwe nti nti sitaani bwe yali akyusa kwe mbadde njogera ku busibe sitaani bwe yali alumba ensi yagiyitira nnyo mu mawanga n'agiyitira nnyo mu bika naako ebintu byabateekako kati ebintu ebyo byabateekako n'abalaga nti ebyo bye biteekeddwa okukolebwa naye ng'abakwata ntegere kye ŋŋamba kati Yesu bw'aba ayigiriza wano omusajja yenna n'omukazi anaalambula ne katonda ateekeddwa okwawula ebya katonda n'ayawula n'ebyabantu kubanga tosobola kubeera na baddu bakama babiri omuddu tabeera na bakama be babiri omuddu abeera ne mukama we omu kati sitaani kyakola kyekino ebintu byonna byateekateeka ku bantu aba abanoonyaamu buddu era abantu nabo baatandikanga ebintu olw'embeera
wabanga wembere ziba waliriza kakati gwolwo kuba tomanyi lwaki batandika bwe nolowooza nti nkola oba teeka oba kiragiro kubanga waliwo eteeka ekiseera kyalyo ne kiggwaako kakati olwaleero mu mawanga agasinga obungi okwambala masiki teeka oyedde ngamba owekirwadde kakati wano mu Uganda saawa ssatu bagamba nti abantu wenna muggwere mu maki batwongezaamu emagere wali wakati wali kutambulira ddala muberewa ewaka local defense ngekuba n'abali ku lubalaza okitegere kye ngamba nalaba akatambi local defense yakuba omwami n'omukyala bali ku lubalaza n'akasigiri kaabwe era bwe batandika okujja bwoto omusala musajja n'agamba mu mutima gwe nasibye waka ate banangamba ki naye ntuddeko wano ne mukyala wange afumba tuyingire luddawa owa local defense n'amugamba nti mukola ki ebyo n'agamba katumba bwe mwa kufumba tukore tutya nane sigiri ajiraba nakabwa kawe kali ruddawa ku rubalaza nasoka na wataka wakiboko ngati akabwa akubidde kwanga sama teka teka sama ya president bwagamba ndi nembwe tezisule bwe uko mukambo yasoka na baka bwene kagenda ngaka nakuka kukumira dalali nganga na nanze bwe yamala na alumbo omwami namuwata mizimu akuta omwana omukyala omusajja alabe emigoje omwana n'amuwa omukyala n'abagamba muyingire mu nyumba tabakkiriza nakuyingira munta munda nakuyingira n'antamuu yaabwe niŋŋamba abantu bano tebabanga balina omupango gw'okulya yabantu kakati ekyo nakyo nga kikusobera kubanga ndowooza bo bambi oba ne pulezidenti kyayogera bakitaputa bubi kakati ebiragiro amateeka ebyo bisobola okuba nga bya Mukama ng'abireese olw'embeera ekiseera kyabyo ne kiyita olegere kye ŋŋamba ekireeta endagaano empya kututereereza ndagaano nkadde bayibuli bweba esomesa ku ndagaano enkadde egamba nti kyali kisiikirize ekyebyo ebyali bigenda okukola ki nga bwe bakuwa ekifaananyi nga bwe bakuteerako akatambi bw'omala obufa omuntu mutuufu ate teweetaaga katambi kati ebyo tebabimanyi banga buli kyolaba mu ndagaano enkadde kyali kina kye kitegeeza mu ndagaano empya endagaano enkadde obeene endagaano empya ennyonnyolera ddala nga munnaggwanga yali afaanana mbwa yali afaanana mbizzi otegedde nga bwe baagoba embwa ne bagoba obumyu ne bagoba embizzi ebyo bikiikirira munnaggwanga yenna bwe biggulirwa bwe baggwa munnaggwanga n'embizzi naye abasomesa n'agamba embwa tesobola kulya ku mmere y'abaana ng'ate abaana tebannakola batya tebannakuta musikazi n'agamba nti naye embwa bw'ebeera n'omukyala teyeegaana kuno kwali kubikkulwa teyakyogerera nze ndowooza n'amagezi ge kubanga yandibadde ayomba omusajja omuzibu ono weewaawo gw'otukolera ebyamagero naye ompita otya embwa naye aga nti embwa bw'ebeera wansi w'emmeeza oyinza ogigaana okulya kubaka kati nzeerya bukunkumukwa kuba kati nze bwe nkusemberera bwenti ndi wansi wa mmeeza bwe mba wano wansi wa mmeeza onaŋŋaana otya okulya kubanga mu buli ngeri bikunkumuka omusajja na yesu n'amugamba bwati nti munamuno mwonna mu yerusaalemu sirabangamu muntu alina kukkiriza ngakuyina nze ndowooza okukkiriza kwayongerwako n'amagezi ag'omwoyo omutukuvu bwe yakola atya kubanga ye yamanya nti okubeera embwa si kyegaana ate okubeera embwa si kibi omanye olunkulunkulu luno lwe lututta nali mbuulira omujenjiri omuntu omu nanga nti mmwe babayita ndiga kati mmwe engeri gye muli endiga tetusobola kwogera nammwe bayibuli ebayita ndiga endiga ezaabula endiga ezitabula kakati nakyo nga ekimutawaanya tamuyi kyekitegeeza ne mugamba nti ojja kusanga nga bayibuli eyawula endiga n'embuzi ekyo kyakulabirako nti abajeemu mbuzi abagonvu ndiga kati waka bwe bakuleetera ekyokulabirako tofuuse endiga bayibuli bw'ebeeyoga ku yesu
mulele mulaga akaliga ka Katonda uya akaliga ka Katonda uya jawe bibi byensi chaba chogera kubanga mu Yesu mu bulamubwe mwali mu okugenda ku musalaba okugonda atagira genda ku musalaba nga yachagadde yachisazewo era chabaga maisa chaba mugera kunaga nti atwali bwange ndigegenda okola ki okusalibwa kubanga yeye nyini yachikola atya yachagala kati Katonda bwaba asomesa akoze sacheba ito bubone na yeo muntu Katonda amulabira mu bintu bibiri amulabira mu mbuzi amulabira ne mundiga kati bwokaya na noganga nze siri ndiga oli mbuzi otegede chengamba kubanga Katonda abantu bwatu bwebonero mwakola atya mbuzi njemu ndiyone wajitwala okulya bajitwala bajisikera bakubangube ato omuntu mugombo amini endiga mwomvu yebala yoka ondekete chengamba kakati ya oluwa mateka ekisera chago ne chikola chitya ngagadiba kisera chago chiwedde chemvu dendete ekyokulabirako ekya COVID kino ekintu kijja kugwa nga bwoteeka ku masi abantu bakusekerera bakimama muno kanyumira miraro zanjaka tegere chengamba na hiyo ulualero osiga lipustiki ngaba kazi haba musiga atomu mwano gubika ero mpu ulualero mu Uganda uomu vunanyizima alavika ni maski ekulo wenavude wanotuwa vude muova na iti naba na appointment ogendo kusabira family akati ni nebanga ndi wotuka mkafo wote kuba nja kuvewa kazi jengu ya mkunoni akati nze mumoto kanabade muomu bwembera muomu sirina chinyamba za masiki vanga ate masiki inama kule moto kanjiri muomu unusi era waluo kuwalaba ntero kubalaba ali mumoto ka endabi wa muazambu suza atadeko esi atadeko ne masiki kakati radio yegendo okusiga Uwa teke deche ngamba Kikambo yoneno umukorotia Umusobirwa na ye Bwena badea parkinze bwendi Nagenzo ukulaba mumoto kandi muomu Nebya masiki sinabiro uoza Kupandi omu Nagenzo ukulaba umuami ya ngambi edi Ngena kumuna Mfutuwae waka Ngaradeko masiki Nemule ingira kwa nademu manye Nemanye uoluganda Erache nakoze Najeyo ujichi Masiki. Nange masiki nenji kola anti nenji teka ko era nagenzo kutuke waka omuchala yabadde avudde bwati okujja okumusabira bwerengede ngo mwami atudde wali twatudde so distance dilo lyabadde gazi atudde wali nange ntudde nange we nayingide nasazewo nanga nti okubaka kati ono omuntu yenate yetaga kwestaza bwabanga akunonye yabadde ayita nekubo sala bina muntu gwe tuyisa naye bwaba akunonye nga ayambusa akasozi nga atadde ko masiki nawe muwe mirembe teka kochi masiki zempisa akati omuchala yaba fulumye bwati mu kisenge ntudde side eno no mwami atudde side eno olwatu ka msumba sasa sokulaba kafune masiki naye najikola ati naji nona kakati gwe mulembo obuvunanyizibwa yena ayambala ki masiki kasitoma nyantu wenda waliwo abantu abawera beke nnyini obuterwaza n'obutalwaza ate n'obutesitaza kubanga ababa ganda balina olugero olugamba bweruti bw'ogende bulyambwa naawe embwa girye ontegede kyeŋŋamba kubanga bw'oba toyagala kulyambwa ebulyambwa togenda bo empisa zaabwe embwa zi enva zaabwe nambe mu kati bw'onaajerega embwa oba nyiza Obajereze obavumye era bw'obanga oyogera n'omuntu nga tomumanyi nnyo toyogeranga bintu bingi kusamwa ojja kwogera ekigambo omulwaze muntegedde kakati bino ebyobufuzi ebiri mu ggwanga wane waffe ebiyinda bw'obeera oyina pateyo ate ng'omuntu omu oyagala abeere mukwano gwo genda mpola ojja kuvuma omuntu gw'ayagala mukyawaganire bwereero woze nti ndiko olutwe naye nga si lutwe ekikutawaanya magezi ndegere kye ŋŋamba kakati Bayibuli eyawula amateeka ga Katonda ago gakola gatya gaggwako ngezezza kwago kati wano bw'alongoosa ebiriibwa gali amateeka ag'obutalya gaggwako era galina ekigendererwa kyago ebimu ku ebyo byenjogeddeko Katonda yabateerawo ebyokulabirako bo bategeere nti tuli gwara ddoone tuli bantu batukuvu Katonda ffe baatambula nabo n'ama
wanga gaya marara gaina ba katonda bago erama wanga gachi manyanga katonda wa Israeli katonda wachi Katonda wa Israeli yaromba manyi katonda omutufu na ye wabachi waba Israeli nafe tuina katonda omuchi echo chikwe unyisa abasajja abali muyona muline muchombo na ye bagamba we bachani katonda wo yoli wagwanga chi hovawa chiche chiriwo kubanga wetu kubya akalulu akachankala nyize nyanje eno kagude kugwe ekisoka kyembe unyako kyekino mubukafiri bwabwe ne mubutamanya nnyo ne technology ne science owo mulembo ogu bakimanyi nti ennyanja tetabangu kira bwerere ontegedde ennyanja tetabangu kira ki kati ata abavubi bakimanyi nti waliwo emyezi ng'ennyanja mbi ogenda wetegese ane wabawo ebiseera nga ennyanja eteeka eradde kakati ate wayingira omuyaga ogutali ba bulijjo mu kiseera ekyo omuyaga guno guvaawa omuntu yenna ateekeddwa okusoma mu bulamu okutegeera Katonda w'amutuusiza na biki Katonda byamukolera omuyaga bwe gugolokoka oteekeddwa okunoonya omuntu anaatambula nga awangula alina okubanga yeebuuza omuyaga guno guvaawa era kiki ekiguleese kubanga obulamu butereezebwa ntegedde nabadde njogera n'abantu abamu nabo nagenze mu famire yaabwe ne mbagamba nti Katonda yawa omuntu obuyinza okuteekateeka obulamu bwe nga ye bw'ayagala obuteekateeka ontegedde nengereza ku ddiiro lyabwe ne mbagamba nti kati eddiiro lino oliraba temuli kintu kiwakana nammwe nkikuddire mu ddiiro lyo mu nnyumba yo oba mu wardrobe yo oba kuki oba ku mubiri gwo tewali kintu kiwakana naawe ky'oba olaba omuntu bw'asalawo okwefumita yeefumita buli w'asanze era pini neegendawo omuntu asiba mu busibi bwaliranga nefumita olulimi n'alugjayo ne balufumita okutu kufune kukubeko pini 18 ne bakuba omuntu n'awaayo olubuto nagani nina omuntu gwe nalaba olumu bino bye baweereza ku gundi nga yenna byuma bamuyita ki nsomba byuma yawumule nakani nawumula nawumula ennyindo nawumula omumwa naye nga bw'olaba akyeyagaliramu bw'abayagala oketi ali atya ebyuma tebimutawanya neŋamba ono bwe yeebaka yeepangulula oba yeebaka n'ebyuma kakati osanga omuntu ng'okwepangulula obwepanguluzi kimutwalira eddakiika na mwezi ajjako zaakumatu n'asooka aziva eno layini zino n'azimalako n'aziteekawali n'aziva eno n'azimalako n'ana n'adda mu nnyindo n'ateekawali n'adda mu mimwa n'ateekawali n'adda mu buto n'ateekawali yenna yajula ebyuma yeepangulula buki era bw'aba anaatambula oba nga mufumbo ng'ayina bba ayina omugumiriza eddakiika na kwepangulula kwepanga n'alyoka afunaga nti katifulume maze okukola ki okwepanga otegere kye ŋŋamba kati bayibuli wano eyawula waliwo amateeka bayibuli bwega nti ebiriibwa byonna ebiriibwa Katonda yabiragira abantu naye ate mu mateeka bayongeramu obulombolombo kati obulombolombo bujja butya nti n'abantu bano ababaako ebintu bye bateeka babiteeka ne babireetanga ebiragiro ng'amateeka bayibuli bweyisa obulombolombo olw'ekiseera ekyo n'embeera ontegedde kati era ne mu katale omu mulabika mwabeerangamu obulwadde kati ng'omuntu bw'agenda mu katale n'akwata ku bintu bingi akwatiridde kyebagamba nti bwe yagendanga mu katale n'avaayo bw'atamalanga kunaaba nnyo teyakolanga ki teyalyanga era bano ekibagambisa lwaki muli abayigirizwa abo balya n'engalo enkyafu tekitegeeza nti tebaazinaaba naye bayibuli ga tebaazinaaba ng'empisa y'abaki kakati Katonda kyakusomesa kyekino buli kintu kyonna kikole olw'ekigendererwa ontegedde ate buli kintu kikole mu kiseera kyakyo kikole ng'okitegeera kola ekintu ng'okimanyi nti kyenva nsala enviiri kubanga saagala nviiri nyingi ku mutwe sisala nviiri kubanga
kubanga jaji ange yalagira ati mwana wange osale enviri kubanga jaji yaino mulembe gwe otegere chengamba nze wengenzo okuvubukira tubadde tusala french card chimemeya osala wanoti no sala ni kintu ne chikula okitegere chengamba chiwangu kakati ate guno mulembe ndaba balangalanga bayine ebintu byawo byo bakola batya byo bakola wali wawo wayingira wakati gwe bayita saulini Ochitegede kati atoyo ne tuchuse bibili bya pebitwali twakuze bikola bitya ne tusala saulini na yiki tusanze kityo timwali teka mulembe uyagadde echo twasibire mpale mu rubuto kwanga basajja bafu tukawa ne zaire nga bazisibira mu ruki bapepe kale harusi mabere Madi, baza bayimbanga kuzinanga nene nene bwezi tibwazina bwati omuzaire bena tukandi bwato sibide pale mu mumeme tuina byoyamba era bagambanga ti omwana ajisibide mwoyo olire njogera omwana ajisibide wa pala ajisibide eri mu mwoyo no jisiba no yambalira ke kisati ekiregeza neyika yika bwetu bweke nyinyo kisikana yo no kibundula bundula no yika yiko linga yesu byo gomesi no yambalira ke ngate nene nene pepe kale na amazina gego bwe twagendanga mundu ngo noli okonyenye ki watongeri ya kiki fya nga tulinga kusaba zaire otegere chengamba kakati wo mulembe gwagenda ogwalero gwaki mulala fitting otegere chengamba na yete kiri muteka tekiri wabule kiri mukwagala ati ekingwe ekyo onona cheki ntuchoka zo omuntu n'omuganti lwaki toyambadde fitting tochimanyi ndi botayambala fitting yoyonona enkola ina kubera obezi wini kuna uyambala chikadde isati yonna olinga ali mu mulembe gwaba otegede chengamba kati omuntu ayina okwawula ebyonona n'ebito yonona otegede kati bayibuli olwalera erambika bulungi ekigambo kya katonda obintu bye bakukozesa ewammwe bye bakukozesa mu kika buli kintu kyonna oteekeddwa okubuuza lwaki tukikola okitegedde kubanga tuli mu kuwangula myoyo gyaki gya famire tuli mu kuwangula myoyo gya famire baleka ekigambo kya katonda ne bagoberera obulombolombo bwabedda omuntu olina okumanya kubanga kati kankunyonyole kino omusajja omu yaŋŋamba nti eddiini yammwe nafu enzikiriza yammwe nafu nemubuuza lwaki nafu naŋŋamba teyigiriza nabwe munaaba njagala ompa olunyiriri nga bayibuli mukama abasomesa bwe mubanga munaaba musooke matu bwe muva ku matu mukkirire ate bwe mumala okukkirira ate mudde muddeko akamwa kakati enaaba eyo nayo entawaanya ate nsooka amatu ate bwe nva amatu naabejja nabba ate onaaba janabba ne bahuli janabba ye mabega bahuli yewa ye maaso kakati ate bwe nva mu janabba ne bahuli ate nzire mukamwa sirina bwongo busobola kumanya ndi bwe mba naanaaba kandi amazina mukali kakati mmwe abayigiriza okunaaba nabagamba munaabe ebbakuli ne janabba muddemu amatu ate muddemu akamwa kakati ffe enaaba tendala yasaba kubanga abaana ababati yabayigiriza n'okuyigiriza n'abagamba bw'oba oli mu bizibu nga olina mazzi ngaoli wazinaaba enfuufu mugamba ate toyina mazzi oli mu byensi ya ddungu toyina kyonaaba oyina janabba oyinaki janabba oyina janabba ne bakuli kakati atodde janabba ojongeremu enfuufu ona bw'otabukira ddala janabba ojongeddemu ki jala jala bakuli ogitiddemu enfuufu kakati omuntu otegeera butegeezi kwolowooza otya nti osinze nze okutukula ate nampa n'ekirala n'emirundi gye tulina okunaaba nagyo tugikola tutya kakati nze ne mugamba nti kati mwe muli bannassale kubanga nze ewaka abaana benkubiriza okunaaba myaka etaano mukaaga kati abalenzi omwana n'ayingira emyaka kkumi n'etaano ng'okyamugamba nti genda onaabe wazaala kikulekule kumi na munaana abiri
Bacha mga magendo onabe. Bacha mbuza nabu kiti. Wanabye. Tosoko na mwana duna kuna mbibye. Kwa kide kumachango zuku se. Otaya ya. Haka mwaka senyeza. Hakati. Ebyo. Omuntu obyetegerera tebyetaaga kuleeta Katonda bikola ki bikusomesa ntegedde kye ngamba naye omulamwa waffe bino byetwesibako ng'obulombolombo omuntu yatamanyi bikuŋŋaanya emizimu negibiteeka wali Yesu bw'aba ayogera gamba mukuumira ddala obulombolombo ne muleke ekiragiro kya Katonda ne muyigiriza empisa z'abantu nga bye byokwa Ontegede chenye ngamba Kumaanga Katonda chakeza chino Tegera luwachi nyambala maski Tegera luwachi naba mungaro Tegera luwachi wentula social distance Ochimanyente echo tukola luwachi no Tolia luwakubambu siria negundi talia Obami nevyo kulia tebili ibua Aalia kumaanga chino kwesichi menchiria Chimu yoruto Obe wafe Aba nankole no maloria ensenene omunankola akusekerera kakati bwojja mu Buganda li ensenene z'okubazi kuwomera ontegedde ni bwodda yiriye wamu enkole nga zibesitaza tula kubanga bajja kukulaba ngulinga ali ekyenena abantu ekintu kibatalia bwe balaba akirya muwala gw'omulenzi akusiimye talya mbizi Buli lw'ogirya bw'oti n'olya ekigodo alaba omubiri gwonna gufuuse embizi. Ontegedde? Kakati ekiro buli lw'alowooza okukwatako n'ajjuka embizi n'akalulubuto ekiro. N'omukola otya? N'omwesitaza. Kakati bw'oba omutuukako n'omugandi kakozi bulaza embizi ogirya. Musigirya. Togirirangako ddala. Tulyogeranga ono. Wabula bambi Mukama yatukola bulungi. Kandi sigirya. Ago gemachi gemagezi bojare wasenga sengo atagala kungulira mba amundere mbizi ya kilo zazi we sasuza na jino jonne miaka jobade wa brother jobade ngato goba muna akasente ko noyita bwoti no manyanti eno taitira yo tula wali olukalai aliye unya muchara we okubanga rwasaze naye ko kuba bukubi gundo nyindira ngangira imirira kukubo atudde wano yavuge motoka oli ku musito gwambizi yenabwo omukuba amasabu yenabwo zika nkechuna wasachi na wasachi bitegede chengamba baba gana chibabude bagandi bwogende buli yambwa embwa amakuru acho bwogende kutali yambwa tugenda nayo mukavera jirire wa mwe bitegede chengamba kati ago gemagezi obulombolombo bwabedda mubuyigiriza nga bwe bw'okukwata kyebulina buwakana n'ekigambo kya Katonda ntegede kye ngamba buwakana n'ekigambo kyani ne busibawo emizimu omuntu n'atasumulwa omuntu n'asaba essaala nga buli kaseera agamba musumba nabaaki kubanga buli kaseera ndoota ewaffe okitagedde okuloota ewa okugenda ewammwe tekyandibadde kibi naye okuloota ng'okyaliyo bayibuli nabadde njogera wano n'abantu ne mbagamba ekiremesa abaana ba Isirayiri okuyingira mu nsi ey'e Kanani Misiri ontegedde ani Misiri tekitegeeza nti tebaava Misiri naye bwe baava emisiri emisiri baasigalayo mu mwoyo kati omuntu bw'ava emisiri aveeyo nempa wano olunyiriri nga lugamba leero ndingisiza ekivume ky'emisiri okukibajjako kubanga misiri tagenda Kanani okitegedde kubanga abantu kye bayita omukisa tebakitegeerera ddala bulungi kye bayita omukisa kitegeeza kuva na kugenda omukisa n'ekikolimo matwale nkikuddire omukisa n'ekikolimo maki ensi zirimeka ziri ssatu ensi waliwo ensi gye bayita Misiri eyo nsi ya Buddu era eyina kabaka waayo bamuyitaani era eyina n'abaki n'abakozi ba fara babakozesa baani omuntu yenna bw'aba tannaba kukkiriza mukama waffe ali Misiri ne bw'aba mugagga Muddu
Ontegede nebwaba mugaga muki aba sadaka aba samira nabata samira abata wayo sadaka nabazi wayo ngate banaba kuvaye eri mu butali bulokole baddu ba sitani chovo abantu sitani nebadira nabanga abawo omukisa abateka ko obukwakulizo tewali sitani wasoba kutolera kintu nga kivudde mu ngalo za sitani natamuteka ko kwakulizo obaka mulagandi ero kyali muki kati Bible webeso mesee gamba feno tetuli badu Yesu agamba bwati si kyabaita baddu nakamu mbaita mikwano jange kubanga omuddu tanya byani ekyo kitegeeza sitani takubulira byamabye omuntu yenna bwaba akozesa bukozesa buddu tasobola kubulira byamabye abagagga tebabulira baddu baabwe gye bajja ssente alina weja infakiti abagagga abasinga anyumirwa ng'ozoonoona bwazikuwa ayagala ozikola otya era abalala abatalina mukama endagaano ze baakola infakiti bw'oba oyina mukama awo ng'akukozesa nga yakuwa amagezi ku nkozesa ya ssente gwe weerowooza nti oli muddu naye tokyali muddu we mukwano gwe okitegedde abantu abakozesa obantu obuddu baagala bakola ennyo babanyigiriza ate baba w'ekitono ekyokubiri babagoberera abalabe nga ssente zaabwe tebazikolamu byamagezi n'amala ayita ewammwe nga wazimba y'akayumba lw'ofiiriddwa ne bamugamba nti eyo n'ennyumba ogiraba nti ya mukiibi mukiibi ddereeva wange yasobola okuzimba Musente ze musasura tafaayo kukalina mmeka yezaalina ekiddako agenda kugoba omulenzi omu baamunyumiza yali avuga mukulu minisita naye emabega eri boba minisita tebaazimbanga abo abaasulanga mu nyumba za gavumenti baanywanga bbiya ne bacyakala n'abakazi buli woteeri ey'ebbeeyi era nga banene embuto zikomeeno naye omuvubuka ono nga mukama we bwe yayimirira ku mudaala lumu ne bamugamba nti ekyennyanja kya mitwalo mukaaga engege eki ennene ya mitwalo emeka kakati omugagga alimanya ddi nti waliwo sizoni engege lwe zibula ne lwe zibeera ki kakati ye teyabuuzanga yamugamba bugambi nti engege ze tuli ozinone genda otuleetereyo ebyennyanja bina ebyennyanja bina mitwalo mukaaga mukaaga ze sente emeka emitwalo abiri mwena n'agenda nga ebyennyanja baabisala nga buli kyannyanja kya mitwalo esatu esatu n'agula kati ebyennyanja bina ku mitwalo esatu esatu gy'emitwalo emeka kumi n'ebiri afise emeka kumi n'ebiri ebintu waliwo ebintu kati amatooke wano libadde ku gumu bbiri naye ng'ettooke ery'ogumu ebbiri lyali ku emeka ku esatu amakulu gaakyo ng'oba olituma omulenzi afisa gumu kanaana ondegedde kye ŋŋamba kakati ebintu ebyo ebiwe bityo omwana n'afuna obusente bwebamuwa obw'omusaala omutono na bino byonna bye baagendanga nga bamutuma n'azimba ennyumba ewaabwe ku kyalo olunaku lumu n'ajja afiirwa mukama we n'amugamba nti onkolera bulungi ofiiriddwa maama uti nja kuziikirako n'amuvuga ne bavuga emmotoka n'agenda yali ali awo nga ne mukama we akoze eki ab'olugambo ne boogera ne baga nti ennyumba eyo omusajja n'atunuulira ennyumba bwe yakomawo enkeera yasanga talina mulimu kubanga abantu bakozesa abantu tebabafuula mikwano gyabwe babafuula baki kakati Yesu tatulokola kutufuula baddu era ayogera agamba ebyange byonna mbibakoze eki omuntu bw'akubuulira ebyama bye toli muddu nina muwala wange ayina enseemu mwali yafunyemu ekizibu bwe yafunye ekizibu n'ambuulira nanga nti nagenze mu ddwaliro ne mukama wange yeyambuze naye kati ate wano we nagenze mu ddwaliro nga ha sente nnyingi ne mumanyi byabadde byakumukolamu masaaji nanga nti omanyi okunyigaanyigamu obunyizi mbu tukunyiga masaaji eddakiika asatu nagenze okutunulira kalisiiti ke bampadde nga beetaaga emmiliyoni embwe zibalamu za uganda ze bansabye ne ŋŋamba nze ne gundi waabwe eyava erusi egindi e kampala
ntasule million wawe mkani kakati appointment yedako ya weruti ode wanada tatu kuongela appointment yedada ya waka kasea nyinyi za mvuati na ulinanga obula kubuchuka nangati fetu wapa Kampala mchitikini kwa mzali na dada masaka nangani banza la rudao ya mkubidezi mnangati daddy e million inajiba wadomu rundi kumo ne mkani ina imu kama woyo boso e ya kufuze na kutwara ya kusasulideko na ngamba nti ankolere ebintu nze kenyini enso nyine zinkwata kati bwe yabadde inaja atudde mu motoka nga ninze nga nina okwebuzaabuza ne mwena kumutegi kumulaga nti biru ya manyi nkibika kubanga ankolere ebintu bingi yava mu kubeera nti mukama wange nafuuka mu nafuuka wa Luganda nafuuka wa Luganda lwe nagamba ampita nengende uwe ne tutule sawa satu nga twegalidde mu kisenge tunyumya bunyumya bwe tuseka ne mugamba mwana gwe umukisa wa gujjawo otegede kyengamba o ayati yatikete ngobongo bumugati bwamanya era mukazi watu ajja kumenyeka atenga byaku byankolera bingi dehero na kibise kubanga ankolera ebintu ensonyi ne zinkwata kakati oyo si muddu oyali wa mukwano gwe ne bwaba akola emirimu akola jijje ekizibu ekiri mu bantu olumu n'omuntu ono gw'okozesa bw'omutuuseeyo buziba enkya akwata ekiso n'akikufumita kyova olaba nti abantu abamu abantu babeereka wala ate omulala tabaamu nakano kagamba nti omukazi yaakakola kino nankolera na kino anvuze n'olugendo lwa kilomita bwe ziti n'amafuta tagansabye kannemu ate kufuuka musiru nnyo ontegeera kakati ono ayinamu nakano akabalansi nga naga nti kanze sasule mangu nnyo nga tategedde ate kannemwe nakumulaga nti bangambye ne kulula kubweru okudda wewe namuga nti bakusabye mmeka kwegamba omuntu akola enkola ng'alaga nti ye tatola asabiriza busabiriza oyitegere kyeŋŋamba ate nga bw'osabiriza feve eri evaawo okitegedde aye manyi munayeeka era bannaye nondabye ayina ejjajja yalwala amagulu nesenga n'alwala ebigere abamu bakaaba n'okukaaba ne balowooza nti abasajja batudduka naye nga nabo babayitirirako ontegedde weetaaga omusajja ono naye omutayimingi lwoyogedde oyogere nga nsonga bwokaaba jjajja ebigere aye senga amaaso gamuluma oba waakakaaba amaaso nange nalwadde olubuto oba simanyi bye nalidde kwegamba n'omusajja naye nasobirwa naakowa ekyokubiri bakyakwana bwe baba bakyakwana bukwanyi lwaki oyitiriza ebizibu abantu tebaagala ba bizibu naye ebizibu ebijja ng'omuntu wamala omukwata bw'otyo omutima waliwo ekiseera w'otuuka n'omuntu ng'awulira ebizibu byo bibye ontegedde waliwo ekiseera w'otuuka n'omuntu ng'ebizibu biki naye ne wabaawo omuntu gw'otambula naye ng'olina okukimanya nti omuntu ono tutambula naye ebizibu byange tebinafuuka biki kati omuntu ebizibu byo bweba tebinafuuka bibye mugendeko mpola bwabikubuuza yogerayo bibiri ontegedde bwakola ku ebyo ebibiri aba butajja maama we yandigyeweza amagulu kati gagiraga mulumu ekiroosaba kubanga oba kubanga omulenzi ono tanakwana amagulu ga jjajjawo wandigakoze otya gwatijja okitegedde kyeŋŋamba kati Katonda ayambe abantu bategeere kino ewa Yesu tetuli baddu obuddu bwebuliwa obuddu bukolera mu kutiisa obuddu bukolera mateeka ekisa tekikolera mu mateeka ekisa kikolera mu bintu ebi mu kwagala n'okutegeera nkikuddiremu ekisa kikolera mu bintu bimeka mu kwagala n'okutegeera kyova olaba omuntu bw'aba akwagala ayagala kukutegeeza lwaki okola ekyo obuddu tewetaaga kumanya lwaki okikola obuddu wetaaga okumanya ekintu kimu nina okukikola kyova olaba abasirikale bakugamba balina oda omusirikale bw'omugambye piga wuyo lisasi tabuuza waya alipiga oluswayiri olutuufu tasobola kubuuza lwaki nkuba akuba buki piga wuyo lisasi kubanga oda ni oda
Order ni order. Otegere jengamba. Yera bewunya nyone bagane iba na abantu bawa order ne bagandi mwambale masiki ne bayita mu kibuga ngati bazambade. Bagandi abantu amunga katwa hani ya fudde. Ori tuchiite chiche. Bujega. Bujega. Ani ya fudde. Ani ya fudde. Bible chevega ma mutimo sewe chokubira. Esule soko lunyolwo musango. Nti kubanga Katonda teyatu waffe. Omwoyo ogw'okutya wabula ogw'amaanyi ogw'okwagala n'okwegenderezanga ogw'amaanyi ogw'okwagala n'okwegenderezanga kubanga teyatuwa mwoyo gwa buddu okutya kubanga obuddu bukanga okitegedde bwona atuula kusiga ekiro ofuuka kikozi ofuuka mukazi Kati science aliyo fetwa kula tuchimanye ekiro babera bafumba notula kusiga ogenda okwekeberanga wafuse mukazi kati obana abakazi bati ango kufuka abasajja omuntu ayagala nnyo okubera kyali gwanda kitika kati kibanzala ndi mukazi ati alevo kwa mukazi kakati nze natyanga nnyo ne kati nyinzo ogenda okwekwatako nani muwa abadde bya abasajja Yiko fazi bakusiga ojja kufuka omuwala. Katonda wa Israel. Na yanga che bakutisa. Boba chimanyi ndi gwo. Nedda ndaba. Bonna abagwa musigiri. Mu masiga. Alitula ka akolata. Na yali ranya akaliro. Ne kamubugumiriza mpola mpola. Olulwe tujja. Twi. Kati omutwe ajja kukuba musepiti y'obuugi kaakati bo kutiisa ne bakugamba bw'otuula kusiga ofuuka omuki omukazi oba ojja kufuuka omusajja ne bakugamba bw'otunga ekiro oziba amaaso naye nga sayansi w'okutunga ekiro n'okuziba amaaso bikwataganirawo kaakati kutiisa kubanga abantu baagala buddu ate n'ekirala batiisa muto ebyo abantu abakulu babikolera ddala baziza atulooza abato be baziza anti omukulu ategeera amakulu gaali ani omukulu ow'omwoyo omukulu kati nga maama wa kugamba nti totuula kusiga ojja kufuuka omuwala naye tamanyi tamanyi era yakitugambanga naye tamanyi bye baziza byonna toyera kiro n'abakulu babiziza totunga kiro n'abakulu babiziza okitegedde bwe balwala mizozi tosula na mwami kubanga omulangira ali ludda wa ali mu nyumba ebyo ababiziza bwe temulya ennyama omulangira ali ludda wa mu nyumba si baana bato kubanga ebizibu n'endwadde omulaba abiyitiramu nnyo okubuzaabuza abantu tova olaba nti siriimu bwe yatandika e Masaka n'atta abantu tebaakirowooza nti abasajja b'omu kyalo omuwala omu bw'ayingira ng'ayina akawuka ekyalo akimalawo ontegere kye ŋŋamba fe twali ku kyalo omwana omuwala n'agenda afuutuka eno e Kampala nze nali mwana muto omwana omuwala bw'afuutuka eno e Kampala ng'ayina ekirwadde kye baayitanga enzi mwami kiwuliddeko kirwadde kikambwe ennyo kya bukaba naye omuwala bw'abeera ku kyalo oba yajja kumansa kubanga ekiri mu kyalo kiri eki abawala bano be mulaba ab'ejjenjeero omuntu n'agenda ayimirira wali ku kkubo n'akwata kutu ng'omuvubuka ayambadde bulungi ku ssaawa zino ne yeekuba pafyumu n'aga nti olwaleero nja kubeerako n'abawala munaana zigenda okuwera ssaawa ssatu eza kafi ng'abafunyi kasita abeera ng'ayinamu emitwalo gy'abiri mwe n'amanya nti ono nja mulimbalimba n'esatu kumubuzaabuza n'amulimbiralimbiraawo obadde olagawa mbadde nnona nnyaanya kibambi obadde onona nnyaanya oli muwala mulungi osula waani nsula wa ssenga yeyane oyagala okukola nayagala nno mubanyi nnodduuka edduuka erimu liri ku Kampala loodi kale lya byansusu naye n'akalitandika eryo ate manyi sibadde mu Uganda omanyi ekizimbe kye bayita Jovana Jovana complex nkimanyi kati obukwe nnina edduuka kakati olw'okuba ye Uganda nga n'emirimu tewali singa obadde oyina obudde nandikunnyonnyodde kubanga njagala omuntu naye nga buli mwezi
mwezi nsobola muwa akakadeka mha simanyo bagwa nazi kolera banga sagala wa bei njagala wa kamuchinana anonye abusigalo akolere 10 na nemirimo jimusinye yanonye butunguru na nyanya ona yagala omukozi wa rais wa kamuchi kamuchinana
omubi bwajje waka nga yeyerese mwangu wa kugobako naye omubi bwedini bwolese akulemerako kyova olaba nti abakyala bw'aba tategedde engeri bakuyita kweberamu engeri yakweberamu awasa omusajja nga yazimba ennyumba ye ennyumba gye yazimba omusajja n'agimukubira mu kibooko oba n'agimutwalako n'agitunda n'agimukubira mu kibooko n'agimugobanamu kubanga mu ntandikwa eno baabasajja abafere akubikalaafu ate nabo bagiyita batya blind. Love is what? Blind. Kati bw'amala okuziba amaaso n'akuyita swiiti amannya 10 mu lunaana kakati abantu beegenderezenga nnyo omuntu akuyita amannya amangi olumu omuntu wakuyita amannya amangi takuyita amannya mangi omuntu yenna bw'asussa yandibamu ekigendererwa ekirala kubanga gw'atenyabo amannya anategakumala abantu balina amannya osanga omuntu nga erinnya lyamuyita alimuyitidde emyaka 6 bw'aba yasalawo okumuyita hani kyamuyita ddi kumakya mutuntu kusimu hani otugira n'ebyennyanja hani ojja ne pampa z'omwana ne bw'ayingira ewaka kuli kayaani naye omuntu n'akuyiza amannya 18 yakakuyita nyino ndaala wabula oyina obuuso nekyotayina kumubiri gwe tulina kyomanyi nti kino ekintu kyagaana omuntu onanfera omuntu ayinza okuwaana mbu oyina ebbiina liringa endoddo naye nga nawe okimanyi bakuyisa akulanda bwe tolabuka munoomanya nti ekyennyindo mutuufu yo yakiki yakiraalo naye bw'aba ayogedde ku bbina ono mufere era naye kwata endabirwamu omwana omuwala twali tutunda ebintu mu katale omuvubuka n'amuwaana n'amugamba wabula gaalo yiwa simaati neyetunako naga ti ayaayi egamba tusobola nakwetegera muno ga ti tusabire abantu kubanga abantu katonda tabayise kubeera baki naye sitaani afera omuntu aveeyo aveeyo akole eki aveeyo yesu n'agamba mukwata obulombolombo abedda mubusomesa nga byebyokukwata ne mulekera ddala ekigambo kyali mukatonda mumusinziza ki mumusinziza bwereere mumusamba ekitiibwa kyakumumwa kubanga emitima giri wala mugendera nnyo ku bye baabatiisatiisa katonda si wakutiisa teekawo enkola katonda yagala mwagale ekintu kyonna ky'otamanyi tosooka kukikola okitegedde kubanga abantu batambula ne katonda nga balowooza nti batambula ne lubaale kamajja kunkuba omugo era omuntu omuolawulira nga atya katonda wa mirembe katonda bw'ayogera ekintu n'otakitegeera ddamu okimubuuze kisabire mugambe mukama naloosa ekirooto nga mukama ngamba bw'ati naye mukama njagala kukitegeerera ddala bw'oyogera mu mirembe egyo katonda ajja kudda ayogere naawe nti mwana wange nze nkukola ntya nze nkugamba ekyokubiri omuntu tasaba saala za kukaka katonda tebamukaka ekintu kyonna oyina kati waliwo ekintu ekirala omuntu awulira ng'ayina ekintu kyayagaliza omulabe we singa kimubaako singa afa ujja kumenyeka bwe kimubaako ofunamu kati kansomesa abantu omuntu yenna bw'akolanga ekintu yakikoze yakikoze eki yakikoze kaakati kye baakukoze noonya bunoonya bw'ofuna na mirembe engeri gy'ofunamu emirembe n'ekyo kye baakukola nkikuddiremu omuntu bw'akulemesa okusoma ekyo yakimala bw'oba oyina amagezi engeri gy'oyinza okwezza ku ssomero kola ekyo weeyiye ng'ataasoma si gwe wekka ataakola kati ne bw'olimulemerako yanemesa okusoma yanyononera obulamu ebyo byonna byo byamala dda okubaako
kakati ucha inacho urwani lila. Echo kubiri, katuonda tayi nza kubanga ya teka teka. Nditebali kulemesa kusoma. Hene wakulemesa kusoma. Nawo kulemwa kwa kusoma. Ono Yuda Sikarioti. Ya kuyambi yoko genda kumusalaba. Kati Yuda Sikarioti. Nebu wota mkolimira. Chako zole dechi mkolimira. Abantu kintu kya batamuchechi bible egama akolimirwe bobalowoza nti be bamukolimira ontegede akolimirwe katinga bible nganti akolimirwe omuntu buli muntu yena afira ku musalaba akola atya kakati sigwa tole de yagenze da ku musalaba te kwa musindikire ekikolimo omukisa omuntu ekikolwa kye kye kimuletera omukisa ne bwota musabira ontegede chovola watu ina nino wano omuntu yapere zange bintu ngati ngolumu bwembuza bana onona biwerezo roza bayagala nyo nokumumanya kubanga ya kimanyi ndi nze chenna yogera nani mwa Musa ebikolwa byo muntu olaba abantu bakole ebintu ebirungi kagamba mukama Musa jono echo kimaze kimaze ochegede era abantu bye bogera ne baganda olaba nango omukazi oyo balira bachi kale katumulekere katonda chiwe Dry is all siva. Olabo muntu nga akoga. Utawanira ki? Utawanira ki? Ugo sigwe mutima gwa Katonda. Ochitegere kinamba. Gwo muntu muleke ebikolwa bye bimusaliza omusango. Tolwana naye, toyomba naye, ebikolwa ebirungi biri kulya. Emmere bw'ogifumba obulungi ne bubata kuyimbira. Olujiteka mukamwa mere jolide olide chekola yoka ewoma teweta aga yoka imba ka muwomere muwomere ejja kuwoma kubanga olide yekolete iwoma ereja kuzimba yokola ki bodire mere nojiteka mu obutwa tewali yetaga kuyimbira ya doku kolimira obutwa bukute obutwa bukute kakati ato olide butwa kati ebikolwa ebyo by'omuntu abakutegira siyaki Ya butwa oleda abunywedde mutumuliro obutwa bwe bujja muta toweetaga na kumenyeka naye obutwa bwe bugenda mukola butya engeri gye yasalawo okunywa obutwa teweetaga kintu mutekeka amaaso oli mulaba lunaku lumutu babuuze nti kati yatandika okunywa obutwa yanywa wano obutwa egirasi n'ayongeramu n'ayongeramu otegere kye ŋŋamba nali nina omuvubuka omu mukwano gwange kati yafa Olunaku lumu nanganti yiga wekuuma kuuma tunaba kulokoka otya sirimu namugabo wange sirimu mutya nansekerera nga yimbo oli mutiri naganze kati kankuuzi nti omukyala yali yakafiirwa bba wiki sense ninsi yo negamba efudde ki afudde sirimu sirimu naye bwongwane bwonga nti ekintu kino kyafudde abba wakyo yafudde sirimu naye nga kirabika bulungi Nsaliza nti enavansi wa mutima ngeko kekola ki emine nsanafu nempita yo kimi naita mene tunanga kubuna uli ya mama munange nagenda okulaba nga siiwa okuva ku lunaku olwo nze bwe nalaba nga ekintu nkikubye baba engeri yo naje kiasita nagendayo ne siiwa anagifuula nkola Era nze tombuli ya sirimu wa moyo. Nibo ndagawo ne yaka. Ngaya bugaya nze mukebala gandi aina sirimu ate oje ngende la dala. Nansekera na gandi kakadiga. Walio nda bie nga wakozi. Na yeye, samu uza kumuga mandi wangi. Buchota andika ankoleyo. Umaze bangaji. Ono gwe njogera. Nemwe rabida kuru na kurumu. Kubanga na yali mukwano gwange nga tuli batembeyi ng'akyazizza omuwala mu nnyumba ng'omuwala ne bw'omutunuulira bw'oti kikumala bumaze okugamba nti omusajja alina omutima otegedde kye ŋŋamba naye olwaleero omuntu gwe nkugambako yafa teyafa bulu in fact yafa okuva we yaŋŋambira ekinene yawangaalayo emyaka egiwera omusanvu Ontegede. Okuva we yangambira ebyo nti anze sitaliza. Kakati ate emyaka omusanvu gye nkugamba. Ebiri gyali gya bulwadde. Yawangala ya weetaano egitalaga. Ebiri
yajimala kakola bwakola msaje watu bwanu obutunda bwakola atya butambanya kya kukola kubanga y'omuntu alowooza nti bwogende w'omuntu alina siriimu oyiwankeera ekyenkeera obutayiwa tekitegeeza nti tewalwadde kituufu ntegere kyeŋŋamba kati njagala kusabira abantu omuntu oyo naye ffe abaasigalayo eri mu kutya mirero tuli balamu nsabye ekisa kya Katonda yes. N'omukisa n'amafuta Katonda alwane olutalo akole ebyamaanyi yes. Agabirire musajja gwe tukusabidde mukazi gwe tukusabidde emyoyo egyo egiva mu famire gyalemerawo gy'obutafumbirwa gy'obutawasa gy'obutagaggawala fire tugisazaamu linnya lya Yesu tukulangiriddeko emikisa ekisa n'amaanyi n'amafuta n'emirembe mu linnya lya Yesu. Amina. Kama bawo mukisa, enjiri yaffe tujja gigenda mpola. Njagala kuyigiriza muntu awangule emyoyo gya famire. Wakkiriza Yesu n'olokoka. Osigaza amannya agaba emmamba, agaba empeewo, agaba soga, agaba kiga, naye ng'emizimu gy'abakiga